Okusinziira ku bigambo Eddie Kenzo by'ayogera, amazima go gali nti ku Honorable Fiona Nyamutolo kwafiira, abantu oba bagenda kwogera biki oba bagamba ki, ebigambo baba bitema. Ye Eddie Kenzo ku Honorable Fiona kwasibidde. Mulina masa w'omunanga nyuma nnyo ng'ate omwewuliriddeko biki byagambye. Wabula ng'ate ye Shibaba Dia n'ennyambala yakyuseemu dda, omwana ali lubuto ebya ddala, vidiyo njiri n'ate mwana tumusanyufu bitya. Naye ngaho ensonga za Honorable Ssenyonyi tezinnaggwa. Ye Aptopu alina bwino, avuddeyo n'abeera ng'ate alambulula ku nsonga zino. So ng'ate omwana w'obuwala Joker Defender Joker omusimbi gwali mu kusansaanyiza wali eri ku fangone, munnange bavuddeyo ne babeera ng'ate bamuwa ku magezi. Ngenda kubeera ng'ate nga kutusaako mu bujjuvu ago n'agasinga kaawo ku SC News UG kwoli. Kansuubire nti muli bulungi, mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo. Atannaba ku subscribinga mukwano, subscribinga oteekeko naako akadde, videos zino obeere ng'ate ozifunira mu budde. Kankutandike butereevu era nga nkutandise n'omwana wattu Winnie Nwagi. Ono n'omunange olunaku olwaleero mazaalibwa ge, leero birthday ye, era ng'ono awezezza emyaka egy'obukulu 35. Obwatyo bwalabise ku lunaku lwe olw'olwaleero. Katumwagalize amazaalibwa amalungi, namwe n'abazaalibwa olwaleero mbaagaliza birthday ennungi. Nkuzzaako eluuyi wano munnange Nabbi omukazi, bwatyo yalabiseeko n'omwami wa Dr. Kuluthumo Mr. Akram Gomesiriza. Naye nga abaana batakomoka omugambo bannange, batandise dda okugusala mbu simanya ng'omusajja bamubbye, musajja kino omusajja kiri. Naye ng'ate bambi Hajati ye yabadde ku kamera, obufaananyi buno eno ye yabubakubye. Jjukira ali eyo n'omwami we, munnange bagenda kubeera nga tebakola ki, nga beewummuzaamuko, nga bawummuza ku birowoozo. Naye munnange abaana basala ekigambo, naye nga Hajati Kuluthumo ye yabadde ku kamera. Ate luyi wano kansooke nkuwa omuvubuka ono, bannange yadduse 10 okusanga Bobi Wine asooka amuwe ku nnyondo. Mu butuufu omusajja abantu bamwagala, bamwagala ebiriyo, bamwagala ebya ddala. Sooka olabe ku katambi wano eno akafuuse ensonga ku mutimbagano, ate nze nkwongere. Warai warai, sokong ke kunyon do baba. Eyo nga tuvuddeyo omuvumi eyapatana okuvuma bannakibiina kya Nuupu, gwe Kasita Olumba abafangoni, nga ye munnanga atabuka, nga aba Nuupu bamukazaako eri akamese. Naye nga mwana muwala Joker Defender munnange akasente keyakomyewo nako okuva ku kyeyo, okuva mu bwakadaama bw'abaddemu, ate munnanga ali mukamalira eri ku fangoni n'embuzi yaguze. Munnange babeere ng'ate bakola ki, nga bajaguza. Kakati nga manyi waliwo abalumirirwa ku social media kuno, bavuddeyo ne babeera ng'ate bamuwa ku magezi. Naye nga kansooke nkuwe Joker wano, ng'abeerako nekyagamba mukwano, ate n'oluvannyuma nkwongereyo. Kaboom wayase dangala besi, dangala besi, dangala besi, otegeeza ki? Kaboom oba okanga ebanga boom tigwe wayase oyogera ki? Yokoseka muko sometimes. Sitera. Totera. Nze no katika enkola no ndaba nti oyogera. Ne ku simu wali. Abantu bagamba toyogera. Ne ku efuka nyinyi yagaba ruwo mwana amumunya, tava mu bigambo amumunya naye abigayo tuli amalobozi. Kiri kitya. Mba njogera just lwa kuba. Siri muntu nnyo mwogezi nti oja kunsanga nnyo mu vibe nnyo nnyo njogere nja same. Ate nekyo anakula mukadda ng'amba omwana ow'obuwala oba omuntu ategeera tekiba kya bugwenyufu okwogera seeti y'amanyo n'erabika enakulabikira nsonga. Kyova olaba we tuddako mu lulimi olweye waffe, abantu aboogera nga balabika nnyo amanyo besesaasesa tubayita bakimwege. Baki? Kimwege. Kimwege kitegeeza ki? Kubanga zolo. Buli saawa ebitakwatagana ebinyo biba ku ngulu awo nga kimwege ninga oyogera nnyo n'amaanyi
Ira umwangula gumuvinga. Togula nga gwenye. Gwenye. Wine rinyo lyo tadabamu. Banange masavu toto ina mudibu. Kama nyomeru. Tolo tolo mayirunji. Anti bya bafangoni. Negwe jejoka. Abafangoni abafangoni katinange ne mufangoni. Abafangoni babatu babagala kucha bafangoni. Ah by the way. Bafangoni nga bafangoni soldiers. Kale fangoni forest nga yo fangoni forest. Bwe kati wetu ogera kufango ni forest tuba tujigroupize ne mukama wange tuba tumutwali ne kale nganga ne mwali kibanda ah by the way chenjagale nyo kuba kibanda abo oba bafango ni soldiers oba fango ni at large bayine embera ngezange njagala nya abantu aba hasolins abakagoba nakagobako nenda banga tegugwa ne ninya era wenda omularanga agoba nga alinganze manyi no bawo so connection ya mwevao e bali solid bali solid teberi antama bali nganze enjiita e bwemba sikwagala mu Sudan yakugamba ebinyo byo bikka tebinkoledde bwembe era nkwagadde by the way fetuina one love bakibanda we bati jokers wafangoni ekyo kimaze okumusala nenjagala abere kyakulabirako eri bakadamu munene n'abali eyo ebisebe singa emyaka ebiri egisooka gitera okubasala nga mwenamuna mweyisanga jokers mweyeyisiza atuse Uganda akubisiza t-shirt eziriko amanyagi ezo na sente akubisiza ebipande biposters ng'alinga alina foundation eyamba abantu agikubisiza aguze embuzi ajudde ku fangoni alambudde abalwadde ba fangoni ng'oyinza okugamba nti yeerabidde omulimu ogwamutwale gwe yali akola e Uganda nga tanadda kitanagenda ku kyeyo nti yali aweereza mmere oba yali obufumbo bwamulema atudde waka ayina abaana abokulabirira akutese zozuna obusente bwakadaama buba butono ekinene nnyo miliyoni 16 mu myaka ebiri bwoddayo nabwo n'otandika okubukolamu ebintu ebyekisiru fenga abamanyi ssente z'ekyeyo abamanyi vacation nga tuzeeyo e Uganda tuba tumaze okulaba nti kati okimusaze complete naye kye tusaba kibeere kyakulabirako eri bakadaama abalala bwe mubeera nga mugenze ku byeyo ebyo bw'oba olina ebintu ti byewaddukanya ng'oli mu kiyumba bwoddayo e Uganda genda ofe ku bibyo togenda kukwata ssente kuziteeka mu bantu nga basimaa bafangoni simanyi bagulira mbuzi mbwe kati bwe yatuse kuleva egulira abantu embuzi nti balye baselebulatinga ki kadaama atuse kuleva ekubisa ekipande ekipande kiposita ekinene ng'alanga ekivulu ng'alanga foundation mbwe ayamba abantu oyo atuse kuleva ekuba ebipande ebyo akubisiza amatishati galiko amanyage munnabyabufuzi tolaba obujeganga obwo kino kibeere ekyokulabirako eri bakadaama mwenna abali eyo bw'ogenda mu biyumba eyo kituufu oba weetaaga kampani obeeko by'oyogera otwaliriza ekyeyo naye bw'okomawo e Uganda jjukira ennaku yo gye wayitamu nga tonnagenda ku kyeyo kwata ssente oziteeke mu bintu ebikugasa n'ebigasa abaana bo oyo alina abaana naye mu ttaamu ejja nkukakasa ttaamu ejja ajja kukwata alina school fees gwawaayo azze mu kugula mbuzi mbu azwala ku fangoni mbu basale balye kati oyo atuse kuleva egulira abantu embuzi bagirye naye mwesabire naye kati ffe ng'abamanyi ekyeyo ekimaze omusala complete emyaka ebiri seogedde mu bubi simulumbye mu mulumba naye just njagala abeere kyakulabirako eri bakadaama bonna mubeere beegendereza nnyo nga muzeeyo Uganda okusendeza mu eyo nga nkujjaeyo we nkuzaako eruyi wano waliwo eyagenze n'akuba akafaananyi kaneeno k'olaba awo n'abeera ng'ataakateeka ku mutimbagano naye waliwo omuntu oba musajja oba mukyala yagenda n'azimba ennyumba mu kkubo ly'eggaali y'omukka naye akafaananyi kafuuse ensonga bannanga abantu beebuuza Uganda wano weetuuse kiki ekigenda mu maaso ate ono ye bambi bamunenyeza bagamba bannange newankubadde naye toyinza kuzimba nnyumba mu luguudo lwa ggaali ya mukka awe tuli akafaananyi keeko keewuunyisizza abantu bangi naye ng'ate eruyi wano waliwo omwami eyakoneddwa emmotoka bw'atonaafiirawo wali eri ku kulogotawa omwami yoyo gw'olaba awo mu kafaananyi awo kw'ossa n'ebitono ebimwogerako naye nga abafamire ye bakyabuze so kati ab'eddwaliro ery'e Mulago bavuddeyo ne babeera ng'ate bamupostinga ne basaba
oye na mumanyi haverenga ate munanga agenda wali kudwaliro Mulago Mugwanika wali Mulago haverenga ate bambi amufuna naye nga kitalo nyo kitalo dala mukama akatusaba ate omwoyo gwe agumuze mirembe amusonyiwe na byonna ebyamusobako eyonga tuvuddeyo wenkuleeta eluyi eno bannange ewashiba kalungi sanyu lyokka tewakyali bintu byakugamba nti lugambo nti biki baddiya omukyala ali lubuto ebyaddala agenda kubeera ng'atazaala ka bebi ba social media in-laws tugenda kufuuka basenga bamaama kyonna kye kiri naye nga shiba kalungi munnange ali lubuto kaakati waneno mu katambi aliko ekivulu gye yabadde ate mwana tu n'ennyambala egenda ekyuka muko busumino takyabwambala ennyambala egenda ekyuka muko kubanga alina omuntu ali mukubeera ng'ate akula munda mu ye kaakati munnange n'ebino ebyokoona dansi n'afukula ekiwato n'asooka akoona obuzina bwe buli bwonna munnange ebyo yabikyusizzaamukko kaakati yeenyeenya muko kattini anti munnange ali lubuto naye nga shiba kalungi feeka tumwagaliza ekisinga bambi ate era tumusabira abeere nga asumulukuka bulungi ku saidi wano bannange Eddie Kenzo yafuna omukyala yamala kakati abo bonna abali mu kuleetawo embeera mbusimanyanga bamwawukanye ne Fiona Nyamutolo bannange tekigenda kusoboka kubanga omukyala gwalina ye mukyala bulijjo gwe yeetaaga ye mukyala bulijjo gw'anoonya okusinziira ku bigambo byayogera sooka owulire Eddie Kenzo wano kino kye kika ky'omukyala gwe yali anoonya ate nga yamufuna ye Fiona Nyamutolo bino byayogera biragira ddala nti munanga bikwatagana eno ewa Fiona video ino ate tweyongereyo mu nsonga za Lopu Joelo Ssenyonyi naye ndowooza omuntu buli muntu yandyagadde nnyo muwa emirembe abakazi b'ennaku zino balwana nnyo okulaba nti akwefunza nga buli mulimo gwonna gwakola mu bulamu bwe gwa kwefunza na making sure nti abeera alingiza mu ssimu akubira abantu boyogedde nabo abawala boogera naawe abalumba oyogera naye badde omugamba ki naye nga ate yandifubye nnyo okulaba nti mwekulaakulanya kati ebbanga lyamala ng'alwana n'abantu bano oba okulaga ensi nti akwefunza yandimaze nnyo ng'akola ebintu ebiri developmental so that osobole okubanga omujajinga n'abantu abalala boolaba eyo ogamenti n'abantu bonna mbalabi naye ono wanjawulo okisegeera okumulwanira tekikufuula wanjawulo okisegeera naye okukola ebintu ebigenda obazimba mwenna oba okumuwa amagezi amatuufu n'akomawo eka n'omuntu zanomugawo olunaku lubadde lutya weewaganye oza twandikoze tutya kyekyo kyekikufuula ow'enjawulo naye ate abawala balwana nnyo okwefunza n'omulanga akoze drama drama ayomba na buli muntu okitegeera ayagala mwekubya ebifaananyi nga mwekiisinze ayagala mwekwate alaga ensi nti yaliwo ayagala mwomulere ayagala omukole kino omukole kiri egamba abantu ngaabo nabo balina entegeera yaabwe naye ndowooza muntu yenna omugezi yandibadde afuba nnyo okulaga omusajja nti wanjawulo ku balala omusajja muleke agenda akole ebyayagala eyo naye yenyini mumagezi gajja kukalikyuleti ng'agamba abantu bonna mbalabye obw'amagezi yoli naye nga wenkuleeta eluuyi eno munnange wa Honorable Joelo Ssenyonyi nga sinakutwala wa mukulu aptopu ng'ate ayongera okulambulula ensonga kankusoosa eluuyi wano munnange omu ku bannakibiina kya NUP avuddeyo nabira ng'atawandiika by'olaba awo era bw'atyo n'ategeeza nti okuva olunaku oweekitiibwa Mpuuga lwe yawaayo ofiisi ya Loopu eri Honorable Joelo Ssenyonyi yatandikirawo okumulwana nga yeegasse ne bamafiya abakulirwa Anita Amongo batandika n'okusala ku mbalirira ye bebamu abakubira ababaka ba opposition obuteetantala kwenyigira mu nsonga yonna etegekeddwa Loopu Ssenyonyi kezibeere press conferences kubanga Anita Amongo tajja kubawa obutiipu kwosa n'okubawa amaduuka era ayongeddeko n'agamba nti ekirungi kya byonna buli kimu Joelo Ssenyonyi akikolera mu kamera era ffenga abagoberera ensonga za paalamenti buli kimu tubadde tukiraba naddala bwe yali kyeyamaani wa Kosase obuzibu tulina bannaffe abamala obudde mu ngambo okwepiikya
n'okutambuza bo video bw'obuseego. Olufubutuka eyo nga batandika okutambuza ebiboozi by'abafere nga omukulu Dean Lubowa Sava. Bwatyo bavudde n'agamba omu ku bannakibiina kya NUP nga ye Joel Ssenyonyi bino byo twabitegedde dda nti waliwo be baasasudde okubeera nga tebatambuza ekiboozi ekyo, waliwo be baawadde omusimbi babeere nga tebatambuza ekiboozi ekyo ekya ssente akawumbi akamu mu obukadde 7. Laptopu ayongedde n'abeera ng'ate ababuulira ku nsonga zino. Wuno bannannyini mayumba, amasomero n'abaddukanya apartments ez'enjawulo okuyo okukolagana ne septic tanks ezeetaaga okuddaabirizibwa buli kaseera ate nga zitwala ekifo kinene, tukufunidde eky'okuddibwamu. Yeffe ba Enric Contractors nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe anti etwala akaseera katono gikola. Egende wafunda n'awagazi mu ntobazi ne ku lukalu eyokozesa akasente katono wogeraga ne septic tanks endala ate nga mwana to size zine zijjula. Eno yeesengejja yokka nga nawe ayagala plumbing ew'omulembe okukola pavers oba okuzisiba. Tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704-429-440. Yeffe ba Enric Contractors. Naye kamera eno kamera esobola okunnyika oba esobola okubbulula. Essaawa eno ffe munomutula batuwoleza Honorable Joel Ssenyonyi kamera. He understood the assignment. Mkulembeze wa ya gama anti kamera yo. Chechokuruwa nyisacho. Chovora wa ne speaker wa parliament. Yali ya aruwana. Banda maulire vale mekubeira o. Elaba na maulire. Tebaba kubeira o. Kubeira anti vine vintu babi kuata. Uruwarilo. Simanyo wanalibo Joel Ssenyonyi. Yandiba deyeti kula china. Elana fetu andiba de walinga tumuina mwemba rabe. Natuga. Sata wanga ya jira. Jukilo redi tuina mutrama ya mpuga. Netebelezo olaba twali tuyuza wabitano. Tuba kukakasa dala nebalete bitu kakasa ati omusajja ya kuata sede zitandikirwako B. Etubo za ntibili wati? Ntibili yoni. Haa. Tuandiba detu muyuza. Ila muhabade batu nyigiranga batu buuza. Mburuachi mwoleza unalebo jore sanyi nyinga wanumpuga. Jangu kufidi yenu ye nyini. Wena kwelako. Oja kubo kufunyo kudi wamu. Nina nebe narabi abe masaka. Abe itaba kule mbeze simanyi na ba memba banopu, nga baina bebe murugu nyaku. Mkule mbeze waludo oluvuganya government, iranga ye mwogezi w'ekibiina kyaffe ekya nopu. Right Honorable Joel Ssekezi Ssenyonyi. Ke kaseera ave yatangaza eggwanga ku bigambo ebitingana nti yakwata ekyoja mu miro kya kawumbi kamu n'obukadde 7 okulaawa n'okutta lipoota ya Civil Aviation Authority ne Uganda Airlines mu kaseera we yabeerera ssentebe wa Kosase. Okulaawa n'okutattana lipoota ya Civil Aviation ne Uganda Airlines bye bimuteekebwako olwaleero. Njagala owulirize vidiyo eno wano we nagambidde nti kamera yokka yetuleetedde okubeera nti olwaleero naffe tukola ki? Tumuwolereza. Naawe amuyina mwembalabe. Gwe babadde olwedde baalwazizza omutima ng'olowooza oba omusajja yagira oba omusajja yagira. Njagala owulirize wano bulungi. I have two reports, one of Uganda Airlines and Uganda National Roads Authority, which are ready. So I beg to be guided on how I proceed, Madam Speaker. I am guiding that you present the report of UNRWA. There was a problem in the airlines. Is it airlines? Where there was a leakage that was brought, that we ruled upon. We ruled upon that leakage. There was a leakage of a report. A property of this parliament cannot leak out, and you still continue debating on it. Muka ulide, omusaji ya leta report. Nga ziri ready, na gani na report ziri bili. Ya Uganda Airlines, ne ya UNRWA. Speaker ya mugama, antileta kwa ya UNRWA. Ya Uganda Airlines, ya tatuche yongela yona yo, kubanga waluwe biyari ikinga, wibanga biyari ikinga, te biyari ikinga, property ya parliament. Eyo ya bafu sebi wabana, tupate tuche aina jetuwe yongela na biyo. Reporter, urarero jemutade kumusajja anti ya jikorachi, ya jibula ankanya, ya jire tanaga ya irirede, speaker na ajigoba. Who ate the money buzibanga darasende za agawa? Hey. So, bannayuganda don't be fooled. Mugoberere ebintu ebigenda maso. Dig deep. Nga tonasalira muntu ki? Musango. Bantu abamu balalu.
abantu abamu waluwa abawafukire abalala bagala kufuna we banywera ku mazzi ate sawe no mpuga alimu kunywa kutuzi speaker yenyine naye alimu kunywa kutuzi nenga tukomawo ku kyemikono ku kyemikono mwagala tujja ku kyemikono naye yali alidinze mu delegation y'emikono naye mwamukubisa kisikando ky'abantu berwe miyaga nimuganti simanyi ya betaka ly'abantu kwika buli abeyimbye mu kigambo ky'obubbi mu parliament mwina kye mumutaddeko mumukipinge bize biri ebyabiveeko sekikubo ye mwamuwumuza bana ebyemikono mukyabiwulira sekikubo yo bamuzikiza bamutekako abantu babeerwa emiyagambo ya betaka ly'abantu simanya abatta simanya abasongamu emmundu biki ebyo ebyemikono tetukyabiwulira kati mpuga alyeri alya bwanywa sipiika wa paliyamenti kati saawa eno baagala buli muntu yenna alwanagana n'obubbi mu paliyamenti obalaba bamutaddeko embeera mwalaba bamaakinga ku paliyamenti ku sekikubo ebyemikono byo tetumanyi na bigenda mu maaso ku byo esaawa eno onalebo Joel Ssenyonyi alina byalwanagana nabyo kati naye baagala mmuzikiza abo babajjewo we are watching y'all so muyiyeeyo ku kipya muyiyeeyo ku kipya kino temwakifumba bulungi kujja kamera yabaleetera obuzibu kyovaolaba yali yamuwandikira n'omuwandikira n'amugamba nti a bannamawulire balina okukola ki balina okuvaawo kati teebereza bino byonna bibakubaawo nga buno obutambi tebuliyo olwaleero onalebo Joel Ssenyonyi singa kati mpuuga ali eri alannamyaganze nalya bitaano oyo wuuyo alidde kawumbi plus yebane mutu gamba nti yali sente zaani yazimuwa toyinza kujja nti omukazi yafunye olubuto kyebasooka okubuuza yafunye olubuto ani nannyinirwo ani nannyinirwo era baga nti yafunye olubuto ekibuuzo ekiddako ani nannyinirwo sente zemugazi yali ani yazimuwo n'atayogerwa linnya mutufuulinga n'abantu nabo bali awo balina ebibuuzo byebateebuuza so ndowooza abadde alinamu akabuusabuusa onalebo Ssenyonyi ku nsonga eyo naawe oteredde omutima gwo kati guli saafi so amot todamu okusinda na bizibu nga Haji Swaibu nkatawaali olina amaginiya ofune ebirooto ebyentiisa viza yabula oba oyagala butuuze byonna Haji Swaibu nkata abikolako ebyo bufumbo byalema onoonyeze omwana abuze oba bakugobye ku mulimo weekwate Haji Swaibu nkata omusomi w'edduwa mukubideko 0779 458 698 ye Haji Swaibu nkata omusomi w'edduwa.